njagala nnyo na gye musinziira okubeera nga mugoberera omukutu gwa Uganda Lifestyle. Nze Segawa Amorishid, oyita ku nnamba eziri awansi n'ojjanjabibwa obadde oba houses pressure, sukaali omugejjo, amannyo agali bibuuka n'abasajja nkusabye ekisingidde bitambula bulungi. Eddagala lya abo n'obabwere oggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Waliwo mwana muwala agenda maaso n'okubeera nga alumiriza nnyina okuba nti nno yali akasente ke yakola ku kyeyo. Kati maama nga ye Merabu Nakayima, ono nga abeera sayidi ze ye kangulumira mu disitulikiti eye Kayunga, yagenze maaso n'okubeera ng'azira okubeera mu nnyumba, n'agamba kanve mu nnyumba eno era n'akwata ekkubo n'agenda. Kati okusobola okumuggyako emboozi eno gye ngenda maaso n'okubeera nga mbanyumiza, munnange yasangiddwa sayidi ze ku church eya Pentecostal Assemblies of God era nga naye eriyo kangulumira. Munnange mu kusangibwa eyo n'agamba yitajja kudda mu maka okuleka nga ennyumba eyo endagaano ekyusiddwa nedda mannya ge. Kati mwana muwala Anet Namatovu agamba nti yagenda okuba ekyeyo era eno n'abeerayo omwaka gumu n'emyezi 11. Yagenze okukomawo nga Sereze yali yasindikira nnyina abeeko by'akola mwattu nga tabiraba. Wano maama yagamba nti nze ssente zonna zonna ze yali ampa nazikolamu ebyo bye yaŋŋamba okukola era saagala mwana andiise ssente. Mu bigambo ebingi maama byadde ayogera kuno yataddeko n'okulukusa amaziga nga wagamba ng'abaana baneeno bwe batasiima. Nonoono Namatovu y'omu ku baana babadde asinga okwagala ng'amwagala nnyo. Kati mu mbeera bw'eti maama asula mu kkanisa agamba sijja kudda paka ng'ennyumba eyo ekyusiddwa amannya ne gadda mugange oba endagaano y'ettaka eryo n'ekyusibwa amannya ne gadda mugange. Yoe mwana muwala Namatovu agamba nzi sikuyinaako maama buzibu, bw'oba oyagala osobola okujja n'obeera mu nnyumba era nze sinnakugobako mu nnyumba, ebyo gwe abimanyi. Nze kyenjagala kiri kimu, akasente kange nali ngankuubeeko by'okola njagala onnyinnyonnyole. Mwana muwala awo w'omulaba munnange yali yabadde ayimiridde okuliraana ennaanansi ng'agamba nti ennaanansi ezo ne wasookebwako waali supposito okubeera nga waliwo muwogo, naye agamba muwogo eneeneena maama we yamukungula tamanyi wa yagenda maaso n'okubeera ng'amutwala. Kali ye maama olukongola lutadde ku mulamu we, agamba maka gye yafumbirwa munnange waliyo mulamu amanyikiddwa nga Moses Mbatya, agamba ono yagenda maaso n'okubeera ng'apokera abaana be ebigambo n'abagamba kino n'abagamba kiri okusobola okulaba nga abatabula. Aneti Namatovu ye agamba nti taata waabwe bwe yafa yagenda maaso n'okubeera nga abalekera ettaka. Ettaka lye yalekawo munnange maama yasalawo okubeera ng'atunda, mu kutunda era n'agenda maaso n'okubeera ng'agula ewalala. Kati agamba nti ate neno gye yagula ayagala naye atundeyo ky'atamanyi wa ssente gy'agenda zitwala. Agamba era maama w'anaamaliriza okutunda eryo ettaka ajja kudda era atusumbuwe nga talina w'abeera, talina kyakulya na kyakunywa. Tateekeddwa okubeera ng'atunda ettaka eryo, bye byawoza busimanyi ndagaano edde mmannya ge, ekyo kikafuuwe. Teri kino na kimu kyajja kukwasaako omukono kuba amanyi ajja kutunda ate after all bw'alimaliriza okutunda era asigale nga abaleebeeta. Munnange baana bange mumpeeyo kasukaali ka sabuuni n'ebirala. Kati chairman ow'ekitundu kino namanyikiddwa nga Charles Kasasa, ono agamba nti nno munnange tebateekeddwa kubeera nga bakyusa endagaano. Okiba bulungi nnyo eby'okukyusa endagaano basooke babiveeko, wabula ayagala maama asobole okubeera ng'akomawo mu maka ge abeeremu nga tewali n'omu amukuba ku mukono. Kale mbeera bw'etyo ebintu bwe bityo tuzze tubirabako. Abaana ne bagenda mu maaso n'okubeera nga bagenda mu mawanga g'Abawalabu okukola ku nsimbi ate n'akomawo nga abafamire amunnanga akasente bagenze mu maaso n'okubeera nga bakakozesa. Ekyewuunyisa
Abaana abo bwasindika ssente agamba maama nkusindikidde emitwalo 9 gigenda tuuka emitwalo 7-5. Naye njagala otoleko emitwalo 2 gago. Emitwalo 5-5 ogintere ku akawunti. Kati gina emitwalo 8-2 ag'obwereere tulina ky'ogakoledde. Just ku receiving abo savings ka ssente. N'oteeka mu nsawo yo n'olya n'okola ki n'ebirala. Abalala munnanga agenda maaso n'okubeera ng'alekera abantu be abaana. Naye ne weekanga ng'emmere gy'agula na buli kimu ky'akola nga ne baneno bye yabalekera kumpi alinga nabwe yabalabirira. So ebintu bwe bityo tetumanyi muntu ki gwe tutekedda kwesiga mutuufu naye nga ate tuba tuteekeddwa okukola okusobola okulaba nga tukyusa obulamu bwaffe. Munnange ebyo ebyo nze Ssegawa Mureshidi.